mwekenanye nnyo byengendo bagamba mugenda kubeera shocked musharinge video kankadde mulya bulungi nnyo badegenze mu kitundu kya Bukavu obuvanjuba bwa DRC omwafiiridde omuntu omu n'okuwambibwa kw'abavuzi b'ennyonyi y'obwannannyini babiri ababadde bagenze okununula abakozi b'ekitongole ky'omusalaba omumyufu ekyensi yonna webukeeredde olwaleero ng'emirimu gitambula kinnawadda mu kitundu ky'e Bukavu awabadde enjega eno newankubadde ng'amawulire akedde okusaasaana mu ggwanga galaze nti waliwo abavuzi b'ennyonyi babiri abawambiddwa n'abajaasi ba UPDF abasombi 15 abattiddwa okusinziira kwakola ng'omwogezi w'eggye lya UPDF Kano Chris Magezi asambaze amawulire gano n'ategeeza nga bw'ataliiwo mujaasi wa UPDF yenna eyattiddwa mu kitundu kino. Ennaku zino si Uganda yokka naye ndowooza nsi yonna. Kano Chris Busiru Mohoz appointed you for this role because we exposed Pick and Play General Felix Kulalimbaje. We expose Felix Kulaije. Mohoz single-handedly appointed you into this office to lie about the ongoing situation in Congo and as well in South Sudan. I can authoritatively inform all Ugandans that we've lost almost 673 UPDF serving officers in Democratic Republic of Congo. Nchidam. I can confirm to you that 673 the serving UPD officers, they were killed in Democratic Republic of Congo. And I'm going to give you all the details and where the body are right now. Kamba dilem ka video kan. Bwannannyini abadde egenze mu kitundu kya Bukavu obuvanjuba bwa DRC omwafiiridde omuntu omu n'okuwambibwa kw'abavuzi b'ennyonyi y'obwannannyini babiri ababadde bagenze okununula abakozi b'ekitongole ky'omusalaba omumyufu ekyensi yonna webukeeredde olwaleero ng'emirimu gitambula kinnawadda mu kitundu ky'e Bukavu awabadde enjega eno newankubadde ng'amawulire akedde okusaasaana mu ggwanga galaze nti waliwo abavuzi b'ennyonyi babiri abawambiddwa n'abajaasi ba UPDF abasombi 15 abattiddwa. Okusinziira kwakola ng'omwogezi w'eggye lya UPDF Kano Chris Magezi asambaze amawulire gano n'ategeeza nga bw'ataliiwo mujaasi wa UPDF yenna eyattiddwa mu kitundu kino. Ennaku zino si Uganda yokka naye ndowooza nsi yonna tulina ekizibu kya fake news. Fake news mu capital letters. Ano Magezi agamba nti abavuzi b'ennyonyi ababiri abawambiddwa. Alright, no problem. Ako mukawulidde kati kanzanye na kano abakongo nga bafulumya amajega na baagala gafulumya era muli ebigebo bogedde ndinako kansoke malo bagamba nabagamba nti ekizibu kye tuyina bana Uganda tuyina tribes ndoza zigenda mu 50 sigwe kiri nti ye naye ffenna tebatuwawula mu nti tribe kye batuyita bagande so buli muna Uganda yenna oba oli Musoga oba oli Mutoolo oba oli Munyankolo oba oli Mukigo oba oli bakuyita bagande ffenna wamu batuyita joint batuyita baki bagande atuwulira njoke nkuwa details ziri. Tunaona Baganda biko naenda leo. Hapa tunaona Baganda biko naenda leo. Mie tunasema baende paske kuunga UPDF mkono ni sawa na kuunga M23 mkono. Mie position yangu weke hatutapataka amani ya kudumu na haba Baganda baende. Sababu nabo bakia ni engine vita yenye iko mupei yenye itatokiaka kesho au apre kesho. Njwaba tunaona gari za UPDF ziko natoka Butembo ziende, ndio ziende. Paske avec ata UPDF tu biko natukera. Avec UPDF biko natukera.
Hapa hamwezi ni grimase, tuko mwinji yetu, we toka. Iko anionyesha na kidole. UPDF muende, hatuwataki kabisa. Iko kweli hatuwataki, UPDF iende. UPDF iende. Kuunga UPDF mkono ni sawa na kuunga M23 mkono. Njona hatatoke. Omwami oyo ayogera mu Lulingala, lulimu Oluswahili, lulimu Olufaransa, lulimu Olukongo. M23 ye M23. Okitegeera. Babagambe bavire badde waabwe. Wabula oli wabadde akola statement abayise bagande ndoza munfunye bulungi nnyo. Abayise bagande kati ngenda bwa figures mutye. Kansoke nzire mwaka akatambiga second sabiri wasooka. Wenjagala musoke muteeko obwongo. Kati oli kulikuka kano kulisi busiru oyo yayogedde oli gwembalaze ajja anyonyole gwanga ulira. Hapa tunaona baganda biko naenda leo. Mie tunasema baende paske kuunga UPDF mkono ni sawa na kuunga M23 mkono. Mie pozisio yangu weke hatutapataka amani ya kudumu na hawa baganda baende. Sababu nabo bakebakia ni engine vita yenye iko mupei yenye itatokiaka kesho au apre kesho. Njaba tunaona gari za UPDF ziko natoka Butembo ziende, ndio ziende. Alright, nza mukitegedde bulungi. Mwami akugamba nti abaganda badde waabwe na UPDF fumba abaganda badde waabwe babadde bayambako M23 mukutabangula eggwanga lya Kongo n'okutaba bannansi ba Kongo badde wabakoye. Simple Lingala limu Oluswahili alimu n'Olukongo bagatamu n'Olufaransa bwe lutyo kubanga ezo ennimi tuba tuzuula bulungi nnyo. Nza mutegedde bulungi nnyo. Kati fera batuyita baganda batusaba bajja kubako bazzi ku mutwe nga bakuyita muganda. Kati mukulu kulisibu siku ne munno jeno kulimbaje kansoke ntegeze eggwanga mutegeere. Bannayuganda mwenna abazadde abalina abaana mu UPDF first and foremost kansoke ntegeze eggwanga. Yo seriti bahabulwa lutabayisira mutabani wa kale kinsete muzide sanga bisibe ne mutabani we Muhoozi Kanyerugaba Didigi Jeno Bigodoro. Bamaze banga tebasasula abajasi bannakabala bannayuganda bali myezi mukaaga ku mwaka tabasasula. Abana abantu bayine ennaku kubanga order ya jeshi ni moja. Kama mkubwa anatoa order hakuna huyo anasema mimi siende kwa sababu mkubwa ameongea bakwatirawo. Kati ekizibu ekiriwo nti abaana bano babanja sente nyingi. Bande zibatasobola basasula. Kati ate nabanyonyodde wiche wene baganti tebakyatwala ntibatwala battalion no bagenda bapikinga amajago g'Abannayuganda nakabala oligino be bagenda bagattaga tebateeka ebibinja ne bagenda Kahanga Muhanga n'abakulembera then ne Muhoozi yagenze mpaka ku border Sudan akomawo yakikoze jjo n'akomawo ng'abasindikiriza abana bagende enamba nyingi y'abaana badimanding omusalaga almost mwaka mulamba be battidde e Congo Sudan ne Somalia nga sente za baba komye tebakyagenda kufuna family bajuwa ensawo ya sukali emu eyakawunga ne million zange mu n'ekitundu ne basindikala basirikale nga mukago okuba masasi oyo officer nga wedde okuzika kuwedde tekyali kubanja terichi kati wano kamba exposing njala tegeze eggwanga n'abazadde monna nti bano bokka ngenda kwogera ku baafiridde Congo. Njala bategeeza Bannayuganda mwenna era nkonfaminga nti mu ggwanga lya Congo abasirikale baffe Bannayuganda bannakabala abawera olukaaga 73 battiddwa. Era emirambo gyabwe gyakomezeddwawo nga gireeteddwa ku Sinotrax gyonna gyayiriddwa mu balakisi y'eggulu nga tebaagala munnamawulire yenna kabeera omujaasi yenna okusigaza essimu mu ngalo okulikodinga wadde n'ekimu. Era nabategeeza nti family zaabwe tezirina kutegeerwa wabula buli musirikale gwe ba-identifyinga basitula busituzi mulambo nga bagutwala mu mochale nga bakubira family nga bagitegeeza tugenda kuleeta omuntu wamwe tumuziike nga bamuziika tebakkirizawo kulikodinga kintu kyonna egyensonga egenda mu maaso. Kansoke nkole statement eno gize mu luzungu. I can confirm to you, my fellow Ugandans, that whatever the new appointed AMEX spokesperson, Mr. Chris Magezi, stated yesterday during the interview with Wokende TV, where he said that there is no any serving UPD officer who was killed in Congo. He was lying, and it was a big lie to all Ugandans. And the fact is,
This week, we've lost almost 673 serving UPDF officers in DRC Congo. And all the 673 dead serving UPDF officers were brought back to Uganda. And all their bodies were dumped in Guru military barracks with the instruction not to allow any serving officer to record or to give any information to outsiders. The only move they do is to secretly identify one by one and they inform their families about the burial arrangements of the dead serving UPDF officers. Nino balo palo kale mbalo pene internationally mu luzungu mukitegeddeko bulungi. Wetwogerera essaawa zino abajaasi olukaaga 73 abafudde emiryango gye bagitwalibwa Gulu Barracks gyegina kati egimu givunze. Wulira kamba kutembere obawulire. Abajaasi 1215 bano baana bazzukulu bannambi abalusuddemu akaba mu luli olukaaga 73. Wulira bazzukulu bannambi 1215 be balusuddemu akaba. 215 Baganda UPDF serving officers among those who were killed on the battlefield in Congo. 215 Baganda serving UPDF officers among those who were killed in the Democratic Republic of Congo. 185 bano nga bava mu bukiikajjo bw'eggwanga. 185 Easterners or serving UPDF officers who come from the eastern side of the country among those who were killed in the Democratic Republic of Congo. 273 from the northern part of the country, they were killed in action in Democratic Republic of Congo. Abasirikale 273 bano nga bava mambuka ga Uganda bonne wamu be bafiridde mu njega eno eyabadde e Congo. Bw'ogattagatta bwe mwendo guli gwenkuwadde. Kati mukulu Kulisi Magezi Felix Kulimbaje lwaki mulimba eggwanga ng'abaana bafudde? Mwagamba nti UPDF egenze kunoonya ADF simanyi nekkoni. Naye ng'ate muli security mwate mufuuse M23 kuba M23 kyatuwa update. M23 temukyatuwa update bwetusano kati UPDF gye musindiko kubanga mwagala kusacrificing abaana bano. Abaana tembasasula mukendeeze namba ey'abana Uganda muteekamu Abanyarwanda. Kyenva mula nti Abanyarwanda bangi nnyo kati abali mu Uganda, abali mu police, abali mu magye nga batandise okukelenzinga aba indigenous okubajja mu magye. Tugenda mu maaso. Let me expose you more. But among the dead 673, the serving UPD officers, there is no Munyankore as well Munyarwanda or related Munyarwanda origin. All of them are indigenous Ugandans. Now this is shocking. According to the inside information, Muhoozi and his father plus his uncle, General Salim Sarakanda Naho, they forced health workers across the eastern side of the country and another part of the country to go and intervene on how to treat the remaining injured serving UPD officers in Congo. So, General Salim Musare, Muhoozi Kainerugaba, and Museveni, they sent their ESO, CMY, and SFC. They went around in eastern country, in the eastern part of the country, and as well northern part of the country. They collected 123 doctors who were forced by force. They were forced, or they were picked one by one from different hospitals and health centers, and they were taken by force to DRC Congo to treat the injured remaining serving officers who are in the hundreds. General Salim Sarakanda Naho, mutabani wa Muhoozi Kainerugaba ne mukulu wa Museveni batidde okujja ne waffe wansi n'ebitundu ebirala. Wabula kye baakoze bagenze mu bukiika kkono bwa Uganda ssaako ne Mambuka
ne bagezaako nga basindisa ebitongole byabwe genda okunoonya buli yenna yasoma obusawo abalabiddwako n'abatwala kipayopayo kifuba babatwale mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo okugezaako okusujjanjaba abasirikale abasigaddeyo nga tebakyasobola kuleetebwa babajjanjaba ebiwundu. Kino bakikoze ng'ensi tekimanyi, ndoza mutegedde bulungi nnyo. Kati Felix Kulimbaje, ono Chris Magezi, Muhoozi Kanyarugaba, njagala mutegeeze eggwanga abantu bano, lwaki temubuli abantu bano, lwaki temutegeeza ggwanga ku bintu bino? Lwaki muttaana Uganda? Ku ntalo zetalinamu kintu kyonna kigenda kukolebwa. Kati katuge atuvuddewo. Era njala bategeeza nti n'abasirikale ebitaana bafiiridde South Sudan mpola mpola babakomyawo era nga bakozesa zi Sinotrax nga bayingiza eggwanga nga teri muntu y'omu ategedde nti bayingidde mu ggwanga. Ekyo bakikoze olw'ensonga nti tebaagala bantu bategeere. Ekisinga okutiisa n'okusesa nti ku order ze baatooye oba ze bawaddeyo okutandika okutwala amagye amala bagenze mu barracks ez'enjawulo nga balagira abasirikale okugenda. Abasirikale abamu ne bagaana. Bwe twogerera Muhoozi bwe yagenze mu mambuka eyo okutegeeza abasirikale abagenda baddayo, abasirikale 72 baagaanye okugenda era Muhoozi n'atowa order abasirikale babateeka emisango gya treason olw'okuba nti bagaanye okugondera order z'amagye. Era bonna 72 bakwatiddwa ne bateekebwa mu mabuusu wabula kigambibwa okusinziira ku information nti bano abaana bonna bandibanga battiddwa 72. According to the reliable sources, when Muhoozi and his father Salim Saleh plus according to the reliable sources, Muhoozi Kanyarugaba, his father Museveni and his uncle Salim Saleh, they were shocked about the setback in the Democratic Republic of Congo as well in South Sudan. So they were forced to send more troops in South Sudan as well in Congo. But when Muhoozi directed or instructed commanders to start arrange for more troops to go to all those countries, some of the indigenous UPD officers in the number of 72, they refused jointly not to go on the battlefield. Muhoozi instructed the commanders to arrest with immediate effect all those 72 serving officers and they charged them with treason. Era kigambwa nti abantu bano bonna bakubiddwa bubi nnyo bandibanga n'okufa baafudde okusinziira ku soosi entegeezezaako ebintu ebyo. So nno bwe buzibu tulina olwaliro batabayagala bagamba ku nsonga ezo. Kati awo tuvuddewo njala tugende ku information eyatuleese entuufu otuyise obuyisi. Tugende tusooke wa Pastor Bujingo ndowooza kuba mwagala okuwulira ennyo. Nyizo video butagisazaamu nenkitandika wiiki ejja. Kati katugende wa Pastor Bujingo. Information gye muwulidde mugitwale bulungi nnyo. Kati njala tugende wa Pastor Aronsmana Arosias Bujingo tuterere bulungi nnyo. Lwaki tugende wa Bujingo? Abasinga obujja bakikumbuza lwaki mubaki ate Bujingo omulumbye? Njala tutandikire wano bulungi nnyo. Yagamba bw'ati. Dokita ngange bannange bali mukumbuuza ku Pentagon. Bagambye tuwali wadde ez'omusingi. Naye mutewali wadde ez'omusingi. Twagamba konti tunawadde za musingi. A few moments later. Ne sente zitandikirwako okusima omusingi tetunnaba kuziweza. Tetunnaba kuziweza. Natukomeredde. Natukomeredde nnyina dokita akedde kunkubira simu. Nangamba Musumba Guma. Nange ndiero basawo bannange bakimanyi nti nsabiraawo. Bambuuza Pentagon. Manera mugamba kuba empiso. Wano weyagambira bw'ati. Wano yagamba bw'ati. So ne sente zitandikirwako okusima omusingi. Sente zitandikirwako nti kampuni eyiwa wana akamotoka gaayo batandike. Tetunnaba kuziweza. Tetunnaba kuziweza. Speed gye tweteekako. Of course yalimu excitement.
ekyokubiri tweteeka ku sipiidi etaali yaffe twafuna abantu abatasabira wano twafuna abantu abatakontributinga nga wadde 10 twafuna abanywi b'amalwa ababeera eyo ne batuulanga ku busimu bwabwe ne batubanja Pentagoni naffe ne tulabanga abagenda okuzimba akayumba k'obumyu tulina okuteekawo ku sipiidi naye nga bingi ebyokulowoozaako sente bw'obanga tozirina ezitandika Yesu akugamba weegendereze kubanga ogenda kuwa abantu enseko tuddemu tusome Luka 14 okuva ku 28 kutuuka ku 8. Alright. Yensonga lwaki nzize ku mwami oyo 1 mu nsi ezaakulaakulana ezirimu amateeka bw'osoloza ssente okuva mu bannansi olina okulaga ensaasanya ya ssente ezo wabula mu Uganda olw'okuba nti it's an open country ensi nzigule border yonna buli muntu ajja nabba n'agenda ssente ze babba za bannayuganda ekisinga okunnuma ssente zino ziteekebwa mu ggwanga lya mulirwana ery'e Rwanda naye nga bazibba eno ne bazitwala e Rwanda ate ffe ekituyingiza mu nsonga za bugingo 1 naffe ajja n'atuyingira n'embyobufuzi n'atumanyiira singa tatumanyira twandibadde tetumuyingiramu naye atuyingiramu ate nga baba Uganda abanoonya Katonda yensonga lwaki twagala muteeka wayina okujja buli munnayuganda njagala otegera olwaleero okusookera ddala njala tegeeza bannayuganda bugingo njagala ensi emanye gwani byonna bye tukwogeddeko emyaka gyonna bituufu tekuli wadde kikyamu omwami ono gye yatandikira yonna mumanyiyo era bwe yatuuka okwetongola n'akola House of Pigs Ministries International era embizi ezibeera mu bisooto 24/7 naye nga zisonda ensimbi empya n'enkadde okwebezaawo okufuna kyezaagala wabula omukulu ono owa House of Pigs International Ministries ye n'asalawo okubazanyira ku mutwe wetwogerera essaawa zino omukulu ono ebibadde bimwogerwako byonna bituufu ebyava ku by'okutta okuttibwa okubba okukola buli kimu na buli kimu kyonna kituufu sigira kuddayo eyo wabula njala tegeeza bannayuganda nti bugingo tagenda kuzimba kyaki mu Uganda tekijja kusoboka lwaki omukulu ono ssente zonna yadizitransfaringa ziri Rwanda yagula ettaka era ayinayo ne kyaki eyiye ku bubwe kiki ekitamuzimbisa kyaki ye olowooza nti baayogera nabo bamwagala nnyo era ffe tetusobola mubega nga ye bwabega ekisookera ddala bugingo nga mula bwayogera ekituufu akimanyi nti ssente z'abannayuganda zakuŋŋaanya ezimu zigenda Congo okulwana entalo za M23 bugingo akimanyi nti ettaka eryo sirirye ettaka lya muhoozi ekyo nakyo mulina okitegeera omukyalo oli mukyala w'omukadde Teddy Naluswa tebaayawukana nti baayawukana Teddy Naluswa atonnya no Teddy yali tatonya Teddy yali transparent nnyo nga yeralikira nnyo ensimbi z'abantu era ng'amubuuza ensimbi zino z'okuŋŋaanya n'ebintu by'okola bigenda kubeera bitya mu bantu era tubitenekanyiza tubizetya mu bantu olw'okuba nti Teddy teyamanya kigendererwa kya musajja ono akasajja kano ne kagattako obwenzi ne kagamba omukazi ambuuza ebintu bino wakisaawukanako naye kwe kujja omusalako omugambo ogutokomoka mpaka lwekamwawukakona kyova olaba tekaateekawo resistance kumuggyako nnyumba kaasalawo mukyawa nabo taddamu kwesembereza baana baako bonna ne kagenda n'ono omulala omupya kubanga singa yali agaye nti amuggyako ennyumba n'obuntu omukazi bwe yali alina Teddy Naluswa yali asobola okweyambula ku Constitutional Square najja ebibanaabikuba ku mmeeza yapozi nga bupozinzi n'amuleka that's the reason as why omukazi yali transparent enough ng'abuuza bugingo kino kiri kitya tukoze tutya public ngenda nga kano kayina ebintu byako so bino ebyokulumba omukazi mbu yali atonya kasasiro no gwali mugambo ogujja omukazi kuki kundaayi maye walo edda bateeka emmotoka mu Kampala ng'ogituulako kumala ennaku bammeka
bwotese tukange moto kujitwala so Bujingo yasala omugambo ku mukazi olwa accountability etuvuddeyo butumala okuvaayo Bujingo njagala obulira abantu amazima Bujingo njagala obulira abantu amazima babutya omukulu ono abakadde b'ekkanisa bwe bakwata n'obassa mu kaguli no babuuza ennyingiza n'ensaasanya ya nsimbi sente ezo teryasobola kunnyonnyola kizibu kubanga ye mukadde w'ekkanisa ye musumba ye patroni ye CEO ye buli kimu teri bwasindika kusayininga sente oba kudepositinga sente oba kuwithdrawinga sente no ye kintu mu bintu mu bantu mu buli byonna ye yennyini yeye talina gwe yeesiga ekyo tebakulya sente awo tuvuddewo omukulu ono musajja Niyonzimana yagula ettaka ewaabwe Rwanda era gyateekateeka okuteekako kanisa gaggadde olw'ensonga ebintu bino wammanga byengenda obbanyonyola one mu luzungu bakyeyongera nti Bujingo is not certain about the future of Museveni's government ye fact esooka Bujingo bw'aba ayogera ne banne abanyarwanda banne ne babbi banne bagamba he is not certain about the future of Museveni's government and is not certain whether Muhoozi will carry on from his father. So he can't invest his money in Uganda when he's not certain about the future of Museveni's government and Muhoozi. Agamba what? Tasobola kwata sente zakuŋŋaanyiza mu ndiga nti azimbe mu ekkanisa mu Uganda oba azikolemu ekintu mu Uganda kubanga tamanyi gavumenti ya Museveni eneddako ogenda nti Muhoozi anaafuna obukulembeze okubujja ku kitwe oba nedda so tasobola kukwata sente ze aziteeke mu Uganda ekyo kikafuwa bufu kigwe Nairobi so mwendigamu ne bannayuganda mukitegeere nabano bennyini bakimanyi nti gavumenti eri mu ki eringa bano bakwaya master bagira bati eri bwete era ye point esooka yagamba nti is not certain about the future of Museveni's government and Muhoozi unless yagiteekawo just to cover up ekyo mukitegere kyekisooka ekyokubiri agamba is scared more than anybody in Uganda kubanga bamukozesa ensobi okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu ne National Platform ndi singa gavumenti ya Museveni evaako y'omu ku listi y'abantu 10 basooka mu Uganda balina okukwatibwa agamba nti kyasinga okweraliikira mu Uganda nti singa gavumenti yayo seereeyiika ku bantu 10 abasooka ku lupapula lulina okukwatibwa kwali ekyo kyakimanyi bulungi nnyo okusinziira ku soosi ze nti yakimanyi ku bantu 10 basooka okukwatibwa kwali so kati tamanyi kigenda kuddako ezo fakiti ziri bbiri ngenda kukuwa fakiti yokusatu Bujingo alina akaunti mu Standard Chartered Bank yagimanaging agicontrolling. Bujingo alina akaunti 3 mu Centenary Bank mu branch y'Omundeeba. Akaunti emu eriko House of Players ngayo ya birabo. Alina akaunti ya Salt Media eya cooperative Bulango sponsorship twala tugende kokenera mutunzi eya akaunti weri. Alina akaunti esoloze ensimbi ezizimba Pentagon eza akaunti ezi 3 nziddemu House of Pigs account ngayo ya birabo strict ya birabo. Aina Salt Media and cooperative account eyo yekwatagana ku bintu bikampuni bene bya media ye webiri. Aina
ne account ey'okuzimba Pentagon. Omukulu ono account zonna yazimanaginga. Era sente zonna eziva emitala w'amayanja ne mu Uganda mwennyini sente zonna yazivunaanyizibwako. Omwami ono tolaba nti banka tezikola lwa Sunday, branch y'omundeeba gy'alina account zino buli lwa Sunday yafoosinganga banka manager oba banka management ya Centenary Bank Mundeeba branch okujja okukola transaction ze to confirm the money received, to confirm the money which is transferred to his own personal accounts in Rwanda as well. Byonna nga abikola lwa Sunday ng'agenzeyo wow nga sente era ye wabagenda ayita ku baluke section wayingirira okutwala sente zino zitransferinga. Zonna zisinga obungi zibeera mu dollar kale. Kyovola yakyusa trend n'agamba nti sente muleete sente ez'omu dollar tugenda kusasula satellite. Njasooka babuuza UBC mama wa radio zonna mu Uganda eri ku satellite. Capital, Sanyu, Bukedde, Zani, CBS zonna ziri ku satellite. Yes, satellite yayogerako obujinga agimanyi kubanga mufere naye tekyetaagisa yakwata bantu be bweyogera ekigambo satellite nga ba abantu mbongo ba satellite y'abazungu ya America sente okuteekayo ebintu bye balina kozesa sente za dola kati n'abasika eriyo ne batandika ozisonda mu diaspora ne mu Uganda ngeri omuntu akwata sente zinagenda ku forex bureau n'avungisa dola n'aleetera omusajja n'amuwa sente ne zibeerako ezavanga mu diaspora ku account direct mu dola ne zituulako omwami ono n'abanga transferinze sente zonna buli lwa Sunday ku Ndeeba branch eya Centenary Bank nga transferinga billions and billions of money. Kati tewaba muntu yenna akusiriwaza nti bugingo yakakunganya billioni 3.7. No! Listen very carefully. Okusinzira ku label sources zange bugingo sente ze yakakunganya ku account zemba wadde ziri ali wakati wa billions 30. So far billions 30. As we speak right now, Pastor Bugingo, he had almost transferred 30 billion Ugandan shillings to his personal account in Rwanda. The remaining billions of money he purchased a certain building in Kampala, whereby he received a monthly rent return in revenue without the notice of his followers and some managers whom he think that he trusts them. Billions 30 ziri ku account ze e Rwanda. Nenga mbabulidde facts zonna lwaki tasobola kuzimba ettaka sirirye. Ate atamanyi kiddako mu government amanyi ku bantu 10 basooka okukwata mu government ekyuse kwali. Kati ekinnuma kikiruwa ye musajja n'omukazi omunaku akunganya 10 ng'amanyi bagenda kuteekawo church bambi agenda asaba Mukama Katonda we nenga omusajja ye yajja mu ggwanga kubba sente zitwala waabwe in the disguise naye najja n'atulumba naffe ebyobufuzi n'atumanyiira so kati mutegedde bulungi nnyo kati naye yakugamba nti yakakunganya billioni 3 nezirimba gambe yakatransferinga billions 30 ku account ye mu Rwanda nezikyaliko ezigwa ku account aineza mobile money kati mu Standard Chartered Bank jenta doluseke njala kumanya sente zonna eziriyo ziri mmeka naye bogatta zonna sente wamu okusinzira ku sources zange
omusajja ono yakakumpanya bannayuganda obuwumbi obusukka mu 6 plus. Senale banka mundeeba temugeze ne mugoba mukozi yonna tuli ku .com era information tujifuna transaction zabu je muzi kwa Sunday nga mu banka ali mwogu ne management ya banka nga banka endera ku Sunday tezikola ye mumujja ne mukola transaction zi bwenawulira ya atandika okuwakana nja forcing bwato ogenda into details nekinza okuvira mu bulamu bw'abantu okufa singa mwagala kufuna evidence eri visual obange eraga ekifaananyi kituufu kye mwagala okumanya eyinza ovirako abantu abamu okufa. Twogera ku billions si millions billions 30. Standard Chartered Bank nasindise abantu bagenda kunoza information ne mu sector can confirm undeba branch olwesandi lwakola transaction ze ku sente talina gwagenda naye agenda bwomu wabula sajjono Museveni yamusindikako semwai ne iso nga amaze okufuna notification kuva mu Centenary Bank ati omusajja nga alisivinga sente nyingi nnyo ne bamuyita bwe bamuyita nannyonnyola bwamala okunnyola bo bali boza serisobola okugenda mukola ebintu ebirala bye batategeera n'abanyonnyola bulungi ne bakireka. That's why is confidently attacking Nope, confidently atambula ayina amagye, confidently akola buli kimu kubanga is a government agent akola ebaagala. Yes, okola kyabera mu involved mu vote rigging, abera mu involved mu assassinations, abera mu involved mu politics okulumba abalumba Museveni kubanga buli omu akola kyayina okukola at time Museveni wagambira nti katale mukasera kabi bale bamutaasa no mukitegede no sagala mulu wako nenjagadde mukitegere nti omwami otagenda kuzimba peta ku fact zemba wadde zonna ebisigadde byonna mwabulira dda sigenda biddamu awo nawo sagala kulwawo era sagala mulu wako mutegede so tabalimba limba ku kintu kyonna nti alina kyabagamba era tababuulya kintu kyonna kyabusiru olw'ensonga nti fe information tugifuna bulungi nnyo. Awo tuvuddewo tukyalina okay nabaza obudde bwange bulungi nnyo nabaza obudde bwange bulungi nnyo era njala tubukozese bulungi nnyo oyo ne tumuvuddeko. Alright, kati njala tugende wano ku tugende ku Post Bank. Kubana basuubiza ngenda kwogera ku Post Bank ne Bujingo ne information dala. Katugenda na Post Bank. One. Gwamanyi nti oyina sente mu Post Bank Uganda. Tera ogenda ozijenga obudde bukyali. Gwamanyi nti oyina sente mu Equity Bank. Tera ogenda ozijenga bukyali. Equity Bank ne Post Bank ne sente dali bafaanaganya ebizibu. Ebya Equity Bank twabibanyonnyola dda, ebya Centenary Bank twabibanyonnyola dda, nze banyumira Post Bank mutegere bulungi nnyo ensinga bwetambula mu Uganda. Wabula njagala muwulirize bulungi nnyo information gyengenda okufulumya. First and foremost, njagala ozzeeyo akatambi k'omutwe gwo ok'obwongo bw'emabega. Before Nope and after Nope, njagala ozzeeyo akatambiko nga Nope tennayingira mu byabufuzi ne Nope ng'eyingidde mu byobufuzi, otandikirawo okutunulira economy ya Uganda bwe badde etambula, banking system na buli kimu. One, nga Nope tennajja mu byabufuzi, banka za Uganda zibadde ziconcentratinga nnyo ku ba local customers. Nti banka za Uganda zibadde zeeyunira nnyo bannayuganda abali mu Uganda. Wabula economy gyegenze ng'esereba nga ne Museveni akozesa spy network ye okutrackinga balowooza nti badde bafundinga national platform across the world ng'akuŋŋaanya data. Knowingly or unknowingly okumanya oba butamanya
akozesa banka zino genda okunganya data mu bantu abo nga abagamba bagende bagulewo account nasindika banka zino muri Equity omuli Centenary Bank omuli Posta Uganda zigende Bungereza mu Europe Canada mu America zigende ne mu Middle East zigenze mu mugulawo account ekyo si account opening no that is what we call data collection babona bitegeera nkugambye zaakatambye mabega nga Kyagulanyi tanajjambye obufuzi nakati nga zembye obufuzi kuba president tugenda bakubala badaba style tusooka kuba byanfuna tubikuba tubiyiwa tewali banka mu Uganda yerefa kuba na Uganda bali mu diaspora no kuba mu Uganda bali mu diaspora nga nepa kulazi agula account mu siziti ndakozesa series nga zisindike buli kimu kiri ku simu ye naye waaki banka zasituka okuva Uganda nezijja mu diaspora mugulewo account mugulewo insurance tugenda baguza amataka tugenda baguza shares biki ekyo bakikola kukunganya data wamwe waaki ojja wegenza abantu basinga obungi abaguddewo account ku bank ezo sente zaabwe zibula mysteriously nene claim okugikola ofuna sente zo oyinza osimbayo akago okufuna sente ezo abaana bali Middle East abali mu Europe azote bagala kwogera ne sente za mysteriously zibula n'ogenda okukola kibaga genda ku police wakoze transaction ABCD kubanga bo bali bakosa system yokumanya sente ziflowing atya ziyingira zitya bazikozesa kyobula kati ne oba basindise ku Western Union bamo mu bank bakubuuza ebintu bingi sente ozitwala ludda wazani zigenda kola ki oli omukolotya omuyitani bikikasasiro mungi nyo bakola kibayita data collection nga ba following a transaction ne sente zingira mu gwanga zigenda kola mulimu ki ezimu ziremerayo ndoza mutegedde bulungi nyaawo bwe mmalo kitegeera kati njala mbasomesera ekintu kino mukitegeere 1 mu system ya banking na insurance babbi banka babbi lwaki babbi ewatali gwe ateekayo sente banka tesobola kubeerawo ne insurance bwetyo byatandikira mu bazungu ffe mu Buganda twakiyitanga kittavu wasimanga ekinya noteekanga yakasente noteekayo bumabwo zensimbi oba n'ofuna ensumbi yo noteekamu essente zo kyetwayitanga sente oba bibittavu byaffe era omuzungu n'atandikiraawo okukola insurance byonna bigikwatako mugimanyi ne banka mugimanyi bw'oba toyina bw'oba banka sente zo your own money banka zekozesa okuzisindika oziwa looni bantu abalala nejjamu magoba ate nga bwe kucharginga monthly charges servicing account you so kyo mukitegedde bulungi gwootali banka tesobola kubeerawo bo kye bakola balinga bayindi omuyindi ajja n'apangisa edduuka n'ateekamu amasa basupplier ne bamuleetera ebintu ye kyakola noonya capital warrant n'ateekamu amasa n'atuula companies baba basupplier ne baleeta ebyo biteeka mu masa n'akugamba I'm going to pay you after 30 days, 60 days or 90 days. 1. 60 days gwe mwezi gumu. 90 days gye myezi 3. Gwoteka butesi bintu byo ebiweddeko ennaku z'omwezi akubira esimu nagati muli ebintu byaweddeko ennaku z'omwezi jangu obinone ye takola loss kandi ne banka bweziti bwezikola mukitegedde bulungi nnyo kati obuzibu buva ludda wa obuzibu banka zino bwe oteekayo sente bannayuganda mulina obuzibu bwe buluwa bannayuganda mufa nnyo ku figa ennene oba ennyukuta ennene ku sente zammwe ninayo omutwalo gumu mu 8 n'obutundutundu nga 5 munnayuganda afokasinga nnyo ku mutwalo gumu 8 buli obutundutundu tabufokasingako nnyo obusente obutini nnyo obwo 0.5 teri munnayuganda mu nsi yonna waali afa ku 0 point sente yonna etandikira ku 0 ndeko eyambuka waggulu kati bannayuganda bonna basinga obungi bafa nnyo ku figa zino ennene nnyo kwakawundi n'emitwalo gyange 10 naye ng'ate kuliko obusente obugwamu obwo kati banka manager ne system ya banka bagaggawala nnyo mu obusimu mu 0 point babukuŋŋaanya bwonna
bagenda okumala omwezi nga bafunyemu n'akawumbi gwe nga mwe temumanyi mwebase era banka bakozesa system nga eri automatic buli lunaku buli account y'omuntu bagibako lwakiri ssente kati teri muntu alina budde ku followinga ssente oba ekitundu kya ssente teri yakifollowinga kati yo banka bwekola bwetyo buli muntu gweyinako account emubbako akatundu ka ssente buli lunaku ekubbako akatundu ka ssente bo mwezi genda okuggwako nga twakoze billions bwe zityama tunda ki kubanga fe tufanye nti nina emitwalo 10 naye nga waliwo emitwalo 10 mu obusente oba 25 kati yo banka yamanya nti bannayuganda abasiri ku nkuleve tebasobola kufa ku kati yo banka obusente bwegenda ekuŋŋaanyako ogenda okulaba omwezi bakuŋŋaanyiza akawumbi kati enkola bwete bweri kati kakavudde kukwambira kakatandike wano ekyo kyenkugambye magulu meeru omuzungu tafa ku big figure omuzungu aconcentratinga nnyo ku 0 point cents ezo osobola omubba ziri big figures naye omuzungu ayagala nnyo zino ezo figures ento aziconcentrate kuba amanyi ye sente gye batandikiro zibala naye omwagala nnyo mitwalo 10 zira busigasaala kumanyisa banka wekola katandisa bwe tuti kati banka zino zifuna zigira nezeregisteringa neziteekawo erinnya neziteekawo nezikwata omuzigo gwazo nezitukala mu Bank of Uganda ne bazikiriza cooperatinga nezitandika okunoonya bakasitoma omusingo mu Bank of Uganda baguteekawo kati mune mutandika okuleeta ssente mu depositinga kwe kutereka ssente withdraw kwe kujjayo ssente mu banka then kwabo twongerezaako abantu abeewola n'ogenda ne weewola ssente ne bakuwa ssente ng'osinza ebintu byo n'ogenda n'ozikozesa ne bakuteerako amagoba n'oteekako amagoba n'ozizzayo banka eba ekola ye sisitimu ya banka bwetyo bwekola ssente ze bawola ezimu babeera balina liquid capital ng'ali awo atudde basing on their customers deposit ssente ze bataddeyo ku account eri omuntu ng'alina miliyoni 10 ku account maze emyaka 3 tazikwatako banka zibakozesa okuwa loan kati tugenda basomesa ekitino mukitegere bulungi nyekiri mu Post Bank 1 Post Bank nga banka eri mbuzibu ne bakasitoma baayo gyovudde kato mwawulirako branch y'Embale bagenda okugula vault yayo vault kigambo vault kyekiringa ekittavu gye batereka ensimbi ezo era manager n'amumyuka bebamanyi password n'ebisumuluzo ebigula vault eyo ekittavu ekyo kati Post Bank eyo omwaka oguwedde manager agenda okukeera ekyo okugulawo nga mulimu ebicupuli bya almost akawumbi kamu lwakuba bagambako obukadde 5 mwalimu obukawumbi kamu nga kabicupuli ebeera inside job kati banka eno erina essente zeyawola eziri mu beewozi ziri obuwumbi 72 sente ze baawola abantu ziri obuwumbi 72 bakiyita loan portfolio obuwumbi 72 bakiyita loan portfolio sente ezo zeyawaayo mu loan ekyokubiri banka eyo eyina loan provision yeno eri worth obuwumbi 76 n'obutundutundu 9 sente zino zonna bw'ozigatta oba bw'ozigatta n'ozaawula zonna kiraga nti sente kuzeewolebwa n'ezirina okusasulibwa tebakwatagana baawukana nga bakigo so fa obuwumbi 76
ne sente zigwamu sente zino teziddanga gye zirina okuba oba gye zirina okudda okuva gye baziwolerako bannyinizo mu mateeka agafuga ebittavu bya banka naddala mu kuwola nti sente yonna bw'efuluma ng'emaze okuweebwa omwewozi sente eyo erina okuba ng'eddizibwa buli mwezi n'amagoba gaamu bw'eweza emyezi 3 nga gubawadde ensimbi otagizizza okusinziira ku mateeka agafuga entambuza y'essente okwetoola ensi yonna ag'ekitongole kimanyikiddwa nga IFRS the International Financial Report Standard kigamba nti sente zonna bwe baba zozuula abantu abo ne zitavaayo mu nnaku 9 ziba zirina okuba sente zo bwe ziba nga mu nnaku 9 nga tezisasuddwa kiba kitegeeza nti banka eri mu buzibu okutambuza emirimu gyayo banka okutereza emirimu gyayo mu nnaku 9 ezo sente nga tezisasuddwa banka yennyini ate erina okugenda n'ekwata mu ndyanga wansi mu magoba gaayo eneegajjayo egatoping up okuzza wali we bajja sente ze baawola be baawa ensimbi kati njagala okwate obuwumbi 720 then yoleka okwata obuwumbi 760 ne sente zigwamu mu myezi 3 eziganye okuddizibwa bw'omala ozikubaganyamu ng'abantu baganya ozizza kiba kitegeeza nti banka eno eri mu matigga kyokka bo ababazi b'ebitabo n'abagiddukanya bo munda kibatuddemu olw'ensonga okusinziira ku balo baga nti omwaka oguwedde banka eno yakola amagoba ga buwumbi 27 banka eno omwaka oguwedde mbu yakola amagoba ga buwumbi 27 kati bw'ogeraageranya sente ze baawola abantu n'amagoba ge baakola omwaka oguwedde sente zino tezikwatagana wadde waliwo omuwaatwa munene ogulaga nti bwe bamotoka ewaniseeko amagulu g'essayidi emu esigadde ku busigaddeko mu lugoba giddukamu yerindiggula ekigo n'enkoona enywe wetwogerera essaawa zino Post Bank mu kittavu kyayo ekyensimbi enkalu kirimu obuzibu kye bayita liquidity era Post Bank erina liquidity problem liquidity problem eno egenda kuleeta obuzibu eri bakasitoma baayo ogisangamu obuzibu naddala abo abeewoola tebakyasobola kufuna nsimbi zaakoola mu Post Bank n'akaseera mpawo kaakagenda tuuka nga naawe alinayo ensimbi zo tokyasobola kgenda zijjayo mu bungi buwandiyagadde bwena emitwalo kumbazoga nti tujja kuwako emitwalo 3 7 ojja kuguddira enkeera system network wagwani bibigenda mu maaso essaawa zino era balina obuzibu bw'amaanyi batasobola kujja kugamba bantu nti ne looni zennyini abaateekayo application zammwe ne muteekayo ebyapa byammwe ne muteekayo amayumba gammwe bw'oba tonnafuna ssente nga wateekayo ebintu byo nkusaba bunnambiro nga nina bugisimufungize ogende okansolinge loan application yo era withdrawinge security ze wateekayo bwe nkugamba loan application kwe kusaba ku kuwateekayo ng'oyagala ssente mu banka ya Post Bank kyajjajja togenda zifuna wabula mu kaseera apawe kaga singa banka eno yeeyongera okufa application yo ng'ekyaliyo bayinza okubikyusana baga nti bakuwa ssente ogenda okakkananga ebyapa byo oba ennyumba zo wateekayo ng'ogenda osaba looni eno ate bigenze ku mutendera oguddako nga bisaana okunnyonnyola ng'obufere obuli mu Uganda so ngenda kukusaba gwe wenna asuubira nti Post Bank eri mirembe teri mirembe lwaki ngenda kukunnyonnyola kino kankidde mu kitegere bulungi nnyo Post Bank erina liquidity problem liquidity mu kitegera bulungi abaasoma oluzungu era nkibannyonnyola nkibaddemu nti erina obuzibu mu byensimbi zaayo ezirina ogiddukanya wakye twandiise capital takyawera olw'ensimbi ezaawolebwa n'ezo ezaagaana okuzzibwa ate nga n'amagoba gennyini tegasobola kuyimirira mu bigere by'ensimbi ze baawola abantu olw'ensonga zino wammanga kati nga sinagenda ku nsonga zino njala kutegeeza gwe wenna eyateekayo application yo ng'osaba okufuna loan nga wateekayo security yo
kusaba ogenda osazeemu looni yo nga banagikuwa ogisazeemu olwensonga nga tojja kufuna ssente zino bw'otagisazaamu ng'olinzi olw'emputtuuza mmwe banka neefuna obuzibu gye bakujjawo katono kitegeeza nti bayinza okukuteekako abo bennyini bafuna ssente nga tozifunangako amakaago oba byapa byo ne bigenda mu bantu abo Uganda mugimanyi eri matankane ng'empale za Museveni n'okumekkeriza ng'ofiiriddwa buli kimu tuza mukitegedde bulungi nnyo tugenze mu maaso obuzibu obuviiriddeko banka eno okutambula nga nabbanja era ng'azina amazina nga Namatimbo munda muli mwennyini mu bakulembeze atwala banka eno bayinamu kye tuyita internal camouflage loan. Camouflage internal loans zino abakulembeze mu banka zino okuva ku mitendera egya waggulu tebaagala kweraga nti nabo beewola ensimbi za banka zino bakozesa ba outsiders abantu beebweru okujja okulaga nti beewoze ssente naye nga bba bakulu beewoze ssente zino kati beewola ssente beewola nnyingi nnyo nga tezikukwatagana musala gwe bafuna ne kiva mu buzibu nti banka eno abantu abeewola ssente bazeewola nga beebweru naye nga bazeewoledde abantu abakola mu banka era ng'abantu abo tebasobola kukwasaganya ssente ze babawola olw'ensonga tisente bafuna ntono ekyo nakyo mukitegedde bulungi mube nga mukitegedde bulungi nnyo. Waliwo ekirala ekintu ekyenfuga embi mu banka eyo kye tuyita poor management okuva ku mutendera gw'awandiika abakozi n'abafulumya ekyo nakyo kizibu kya banka eyo. Obulyankuzi kye tuyita corruption obubbi obuli mu banka eno n'obukudde ejjembe. Waliwo kye tuyita impunity mu banka eno nakyo kinene nnyo. Abatamanyi impunity kwe kunyigirizibwa n'okusosola n'okuyisibwa obubi mu banka eno naddala mu bakulembeze baayo bakikola okuba nti bagezaako nnyo okunyigiriza abakozi n'okukola buli kimu kye bayinza okukola okuba nti bakola ebintu ebyo. Abakozi abasinga obungi abali mu banka eyo abamu tebategeera bulungi kye bakola naye ng'ate balina okukola ensonga nti bwe bayita mitendera gino gye mbanyonnyodde egya impunity corruption birina okugenda obigasanganya nti abakola emirimu gino bonna bantu bayaayi tebasobola kuba nti basobola okuddukanya banka eno. Kino njagala okijje ku byenkugambye okireetinge ku Equity Bank azonde ku Centenary Bank. Ebintu bino tubibagamba ne mwesiruwaza oluvannyuma ebivaayo ne mutandika musajja ayogera ebintu bino twebuzaabuza naye ate bino bituukiridde bwe tubagamba. Banka zino zirimu abantu bakirumira mpi bbiri abali mu gavumenti, zirimu abantu bennyini abali munda abaagala okusuula gavumenti eno, zirimu ebintu bingi nnyo. Kati ngenda kugamugana nange ejjayo ssente eyo Post Bank ajjukira yali ya post office post office yagwa Post Transport Company yagwa kati banka ebadde esigaddewo buli kimu kyafa. Kati gwe wenna ali eyo ojja kukoza kamanyi ng'akoze na webbwa nga ssente zo zigenze. Mutegedde bulungi nnyo. Kambongereko n'ebirala manye byange mbyogera kate ng'omusezi agula essiyani era kambongere information ekwatagana ku banka eyo naye ngenda gibasomera mu luzungu mugitegeere. Egamba bwet. Dear Comrade Fred, allow me engage you on the unpleasant situation at Post Bank Uganda as whole. The situation is not all, and the public needs to know. Nti mukwano gwange mbuye Fred Kajubi nzikiriza okutegeeze ku nsonga ezitawomya ddigobe ezigenda maaso mu kittavu ekiyitibwa Post Bank ng'embeera si nnungi nga baagala ensi etegeere. Currently, Post Bank is struggling with the liquidity problem, money to lend, cash to run its day, and commitments. Nti embeera yakafandaling'e eddye obukadde era nga waliwo okutagala mu nsonga z'ensimbi mu kuwola saako ne ssente eziddukanya ekitavu ekyo mu mbeera y'okukola emirimu egya bulijjo. As I talk, this problem has been there for nearly 5 years since the current MD Julius Kaketo took over the mental despair head of the bank growth. Bagamba tiembeera eno
egenderedde ddala maaso kati emyaka giweredde ddala 5 bukyanga senkulu wa banka eno omupya ajja gwe bayita Julius Kakeeto okutwala kugenda maaso okuddukanya banka eno enkula yaayo na buli kimu okuva mu 2019 ekonzibye eriga akaana akasiko sales lugenze maaso. Until now, especially in the first half of every year, the bank tends to struggle with the cash to do its day operation. Okuva 2019 okutuuka olwaleero etundutundu erya buli mwaka banka eno eri mu kuzunga nga anywedde walagi